kakati bannaffe aba Uganda Hair and Beauty Alliance ekitongole ekyo kyekigatta abantu nga3,000 abali mu saaluuni abali mu Nankai. Kati saaluuni naffe gwe mulimo gwaffe, bwe zitabeerawo ne DIT naffe tetubeerawo. Kakati tubawadde ebipande bino biri 5,000 biri mu nnimi njawufu, mulimu Oluzungu, mulimu Oluswayiri, mulimu Olunyakitala, mulimu Olumasaba, mulimu Olusoga, mulimu n'Oluganda. Kati mu nnimi ezo ennimi zonna ziri 11. Ekibiina kikuŋŋaanya abantu abakola ku byokwewunda eby'enviiri mu saaluuni, enjala, emirimu gyaffe egyo gigenda gituuka wala naye ate nga gikwata ku bulamu, engeri gye tukola n'omubiri. Tujja kusangamu swimming pool, tusangamu abakola mu massage, aba beauty spa, tusangamu ab'enviiri abasala enviiri, abasala enjala, ffenna nga tuli omwo. Kakati mu muggalo guno twawalirizibwa okunoonya ekyokukola okutwala omulimu guno mu maaso, kuba ffenna bwe twaggalwa